Okay, tuli ku lifestyle mwebale nyoko banga mtu goberera nze waso Emmanuel tusinzira ku Uganda na lifestyle kutubera ngabu njuntu banga tuliziganya ndawe mungalo mwekume nga muli bayonjo katusubire muli safe and sound buli omuwoli fuba nyoko labanti osigala oli muyonjo tuchakwagala ngo oli mulamu bwe munesi lwaza ne mufa fenga tugenda maso nebirala naye as per now let's keep safe mugobere bigale biragiro byaffe munagana ngaba kuzika kale omwana omuvubuka ono musajja mivule amaze naku in fact there is a relationship going on between Zari Hassan ne Grenade emaze banga tuli mu weeks 3 be bali maulire Zari atona akwatoli ne Grenade atona akwatoli bizenga bitingane bigambo era mbadde ngangeza ko following story yabano naye ngolusi njitunulira sometimes ndabanga itaina makuru but onakulwa lero Zari Hassan yavuddeyo na postinga n'atubuulira ensonga lwaki ayagala nnyo Grenade. Atugambye nti Grenade he is humorous and knows how to treat people. Nti ayagala nnyo Grenade olw'okuba muntu mulamu era amanyi enkwata y'abantu. That's why amwagala. Secondly, gentegeddeko giraga yongedde postinga n'agamba nti ye tekimulobera kukeera ku makya. Nasazamu relationship ye n'omuntu yenna tekimutiisa. Jjukira bali n'omuvubuka gwe bayita Strategic Folly emanga awo King Bewe gwayita King Bewe agafulumya ogagamba yandibanga bayawukanyeemu maybe osanga ga yatika okubanga abeera n'omuvubuka awo ono omuntu gwe yafunye Grenade. Awo we tutuuse kati y'embeera gye tulimu so simanyi naye ndoza abantu abapipo batuka ekiseera n'abeera ng'obulamu yabuvaako ng'akola bimusanyusa. Jjukira ne juzi yavaayo n'ayomba n'ayombesa abantu. Nabaga bane mundekeze nkole binsanyusa munakero kola sede zange itusokezo kwagala omuntu na gwenjagala oba mutatya as long as ampesa nyo era Zari yomu ku bantu manyi banono sense nga she's ready to love anyone she feels like at any point buli gwa oli amwagala mukadde kona ajja mwagala amutuse ku ntiko y'obulamu bwe so esaba zinakukuta ne Grenade. You know, so I have. So I've never gone by Mumani, the good sensible Magalaka in Omkuano. At half a new Kubantu. I didn't know what to Labuni knew. Obey Songarachi, Navachara, while I was thinking about Magarametan, no Kulibeski, Bamchaliski, but the Vana Long Magikawes and Navala. No, no, Katiaga Sekulistiabo, Avadim Kuanga Mupambana to make sure that they are having an affair over an affair with Grenade Zari Hassan like that. So, Bano. Abantu nakakasa nti nze sina buzibu na Grenade mwagala nnyo kuba muntu mulamu. Bano amawulire kagenda musomwaga bakuba olwa akibakubisa noki cross sex generation nti omukyala mukulu nnyo ku Grenade myaka giringa mu 15 plus jamusinga. Now people always asking themselves zari buzibu ki okubanga aliringa na mulenzi buno obuto Grenade buzibu ki okubanga alemedde mu ki mu bakazi abakadde obwechi nabagamba kiri kimu kyokka tewali kakodi nnyo kabagatta wano. Kakodyo kali kamukoka Grenade sendi zaizibu zaagaza abakyala bana abakulu taina kya bagaza kisinga wawo Zari Hassan iyo jagamba maybe anonya sanyu maybe anonya maulire you know mike kati bana abakyala bene batuka kiseranga tamaidinga kuchonne chikubo bulambwe as long as chimuli wat likes chimwa views chimu isao obo chitegera chimukumira maulire kwa some period no mogera corona eno ebakolo solo solo to make sure asigala chali maulire kwa kati bwa maulire gaba makinze amaulire gaba zimba era tebaso agava that's why we don't be engaging but yeah there's no love tell you one we not just rust abantu bali chalu imo imo lero basumbwa bulinda ba ono Grenade send ze zimtawanya tewali kwa kuli kwali wa ndi Grenade ino mkwano kwa Zari muna sonya ne sigula bawo is what I'm thinking here is just exchange for sex and money. Buli omu alina ekigendererwa kye. Zari anoonya mawulire gamukuumire mawulire Grenade yanoonya ki sendi kuba n'omuziki gwennyini talinaawo kati alina okukolawo kukola obwaya ate we tuli mu kalantiini kalantiini yaleeta obwavu covid kyatukola kati so that is the only solution I'm seeing around tewanyo kyamagezi kyamakulu kikirimu so ebyo bye byabo ebyabo era mujja kukola bafidde a short period of time nga nabo naavu eweddewo nga amuvinze on nga negulira agenze kukike so just one of songs as a wire, say antenna, when it's a zero sumbo. That's what I think so.